Minister wa Defense omubezi yabadde wano omukyalo yabadde mbaka omukyalo wa Yombe yabadde wano kutaka lya bazirwanako mu kifo kyokwogera yabadde sinkanya bazirwanako bakoze batya okubaako ettaffaali bateeka ku ggwanga nabo bakola nabiki basomooza bazze mu ntalo nga neeyambisa omukulu gw'abakama bange wano bumirira ekikulu ekyabadde wansaawo Munamagye Kano Samba yavuddeyo nawe alipoota yabadde Oluswayiri n'ebigambo bitegedde nga mulimu ekigambo okuculumpanya waliwo bayogera ku bubbi nga yogera mu Luswayiri era wakiri mbaako obugambo bw'ennondamu waliwo Lunyalanda Walunyanko wakiri uliamu obusuma kati nti Magye yali akozesa olukujjukujju okutunda ettaka eryo nga bamaze n'omuwaako ensako ebyo bigambo byabadde bya Kano Samba nga bitegeeza Minister wa Defense era badduka mangu mulandizi ne bateeka ku caveat ku ttaka eryo eryabalwanyi liri wansi nga ku sawuni eyo wansi eyo bogenda ku kyaki ya Musoma Beatrice eyo wansi naye mwami Magye yayolesezza obukyayi n'empisa zitali nnungi nga kwanza mmanyi ab'amagye be bantu abalina empisa naye yatuuse okuyita Kano Samba omufere imagine nga yalobinze obusajja bw'obulwanyi bwe nga bukwata omuzenoga nti Samba mufere ebintu bya OWC bamuwa abitunda akola ekitabadde kirungi programu weeri government yereeta okuwa abantu okujja mubawulira babawente mutambuza ddembe emwanyi project eyo etambulidde bulungi wano nze sibifunangako naye ndaba abantu babifunye naye abalwanyi kuganalabi mwami Kizito Magye nti ayina ekizibu ekyo nti bw'oba tokkiririza mu nsobi ye akuyita mufere ne bwaba infact asobola okukusangaawo naga nti oyo wekumbule okolagalale wayo mufere kagamba n'okitwala nti Kizito yagambye nti nagamba nti wekumbule mufere naye nga olw'okuba sikkaanya naye mu ndowooza ye mu busobi ye ate ofuukira omufere tikyabadde kirungi kifaananyi kyabadde kibi naye ng'ekikulu ababyokwerinda ensonga ezo bazimanyi nti ettaka lyo mwami Kizito ne banna batonotono baali bayise ebbali ne bakola endagaano era n'omusimbi ne babawako ogumuggo naye kati Samba bwe yakyogedde wa Minister wa Defense n'akola ku nsonga ezo ezabazirwanako ate mwami Kizito yeegadde kulaga ekifaananyi kibi ate nga mu magye abantu babawa ebitiibwa oli Samba ali ku ddaala lya Kano ate bw'ogamba nti mufere mu maaso ga Minisita Walasisi bali awo RPC wali awo Lisowe bali awo ekifaananyi ekyo tekyali kirungi nnyo nnyini ddala mwetereeze era ebyo byongera kunnyika NRM yammwe wansi ku ttaka kale n'olwekyo ekyo mbadde nnyina okukyogerako nga nkozesa eddoboozi lyange ate ne kyanyiiga ku mutima nti omuntu nga mwami Kizito Nsubuga Magye okuyita Kano Samba nti oyo mufere tekyali kirungi era nkivumirira nesse kuvumirira nga nsinziza wano ku mukutu gw'abakama bange ogwa Impact FM radio Lwasa Mayinja natandikeko nawe bano bakojja bange bapya boba bamanyi bankeretanyi mwami Kiyimba Kiyimba Adam Moses yani ne yanzanya mukadde wange Kiyimba Adam Moses musajja nzaalwa yawano Masaka Mbuddu ava mu maka ga mwami Kiyimba omugenzi mu Kimanya asomedde mu Masaka okuva mu Kizungu Nasare nenzire Kimanya primary nenve Kimanya nengende e Kampala gye namalira emisomo gyange ku Moreland Po primary 7 secondary nengende Gombe university nengende Nkumba ndi nzaala ya muno nno eyinamu obujjajja obunywevu bwenva mu Kimanya nzira ekiteza ewa jjajjange sajja bbi bwenvaawo nenzira ku ssaza ewa jjajjange omugenzi eyafudde endowooza ennaku eziyise emabegaawo omwami Ntege jjajja Ntege oyo jjajjange eddala nno weewaawo mukadde wa tweyanziza nnyo tweyanziga mpuliriza lwaki mbuuziza mwami Adamu oyo mwami Adamu oyinza okumulaba nti mupya yavuddeyo nga wa NRM yavuddeyo okuvuganya ku Nnyendo Mukungwe
oyinza okugamba nti yasibye ppinu ng'enkoko embira ensanafu mu byobufuzi bya wano kubanga Nyendo Mukungwe mumanyi ebinyusi ebiri omu ebinogezi newankubadde Mukungwe eyo erimu obuzinga bwe tumanyi nti luli bwabeeranga wa DP enali mugyeri kubanga nzijukira nga ekyali Mukungwe eyonga ekyali ku Bukoto East mukyala Namayanja yavuganyangayo nnyo kwazaala egombola 3 Buwunga Bukakkata ne Mukungwe era nga waliwo emiruka nga Kalagala gye gyamuwanirira ennyo n'olunaku okuwangula Nsambuka akalwa akasembayo waliwo emiruka egyo gye bayita Kalagala awo DP yali mungi nnyo waliwo obuzingazinga naye era ali mu mweri naye nga Lubo abo balona 100 ku 100 kati bawanirira nnyo mukyala Namayanja bo nga Kalagala ndowooza mu kaguli awo baguyita Kalagala kwe kusobola okubeera nga yawangula ambasade ebiseera Mwami Adam Nyendo Mukungwe bakusuubiremu ki? Nyendo Mukungwe ensuubiremu bingi. Nina kye bayita the 3-point program nga kye tugenda okutambuza mu ekyo tugenda kusooka kukwata ku mirimu emirimu hands on tukwate ku byobulamu mu foot kye bayita health, tukwate ku byemizannyo. Adam bangamba walimu kubiwa bikonde n'empira emizannyo egyo nagizannya nenjituusaako we nagituusa. Waliwo omuzungu kyayita multi-talented. Nina talents nyingi naye nagenda okulaba nga eya art yejja okuntwala empiseemu era ssebo ndi mu kugumbya art. Bino ebifaananyi ye degree gye nyina ssebo. Kati ebikonde nabizannya nasigalira bizannya kunyumirwa n'okubiraba. Omupiira gwo toyinza gunzijjako. We nasomera nali mmanyi nze ndizannya omupiira e Bulaaya era nzijukira twakayanako ne maama wange nga ŋŋamba oluusi tosoma bitabo obeera ku mupiira. Maama wange wabanga gyali awulira kana ayinza okuba yakeerabira namugamba Majidu Musi yasoma naye kikyatayina naye bwali buto butamanya. Kale omupiira nagusamba era bwe ntuuka ku university ndowooza bwe mulundi gwange gwasembayo ogenda mu competitive football. Nazannya nnyo omupiira nze ne ndowooza nti ngumazeemu mu kisero naye ate ngenda okulaba nga avuddeyo omusajja gwe bayita Messi ne Ronaldo ate abo bo ne bakola ki ne bambuutikira. Okudda ku nsonga gy'ombuuzizza tujja kuyita kipayopayo kubanga tugenda mu kuziika kwa paapa. Abantu bange bansuubiremu bingi nze ndi game changer. Nazze kukyusa muzannyo tujjeyo bannakyemalira abalowooza mbu ate bo bali mu kumanyisa nakyemalira nga tebalina nsonga gye bassaawo nti balina kye bakoledde abantu baffe. Tugenda creating emirimu nga tekutte ku central government. Tugenda kukulaakulanya ebyobulamu ng'era tutambuliramu ne central government. Tugenda kukulaakulanya ebyemizannyo nga tutambuliramu ne central government. Ngenda kubeera omukulembeze omuwulize, sigenda kutuma, nja kwetuukiranga. Era nkubira omulanga bannanyendo Mukungwe. Nze omwana owammwe enzaalibwa eya wano, omutuuze wa Nyendo Mukungwe ng'oyambuka ku Gombolola. Nzize bakulembera. Size kwekulembera, nzize bakulembera n'okutwala eddoboozi ly'oyo atawulirwa. Mwami Adamu tulaba mu NRM yaffe ey'omu Masaka muno. Abamu ku bakulembeze baafuuka basuubuzi. Nti bw'oba otuuse mu Masaka nga tonaba kuseetwa kigere kugenda mu field. Osooka kulanya, osooka kumwatiika mbuga. Kyandibadde kirungi ng'era bw'otuuka ewa ssentebe wa NRM oba bakulembeze ng'obeeyanjulira nti nze Adamu ndi wa wano nsazeewo okujja. Ndabanga kati lwaki njogedde bwentyo Adamu? Wajja omwaka oguwedde mwaka guno press conference yasooka twagikola mu January ndozeera mbadde ndowooza ali January anti events nyingi eziyiseewo kati okola olowooza twagikola mwaka guwedde. Kati gennyina okuva mu nsonda banna NRM bennyini nnyini waliwo abamu abali mu kuperereza
mukyala wa minisita Kasolo nakitendera ekyo ajabuganye mu kamyufu nenga talaga nti ayagala naye baga tetusobola kulekera nenga atolaba ebibiina ebirala byonna ne wansi mu stock yaze okuba okulonda ku NRM kugenda kutandika nominations na yeziri ewazi bo balaga obumu kino mpate mmanyi nti Adamu kubago okubawalaga obwetaavu wadde tewanabawo omuntu n'omu avaayo kulaga lwaki baba tebakulekera musobole okubeera nga akalulu kammwe ak'NRM kiba kitole kwandaba nupu yalesa abantu nga 10 bonna balioko bakayana bagala kaadi waliwo omuyizi waliwo mutabani wange Sebina Javira Lubowa waliwo muwala wange Alice Nanungi waliwo n'abalala sibategeera n'ebifaananyi mbiraba abantu bemmanyike nnyo kuba kati manyi nti awo bo banawaako omuntu omukaadi batagiwa wadde basuubira moto bogizi bayinza okuwa wandira wa NUP amunyiivu ng'alonda Adamu ow'NRM lwaki pate tekuleka amina neyanza nnyo so mukama wange Frank era ekyo kyongambye ekipya gyendi nze mbadde sinawulirayo muntu yenna ensonda zantegeezezza okuva nakola press conference eyo eyayugumya ekibuga ne Uganda at large nze mbadde sinawulirayo muntu yenna avuddeyo ku nneŋŋanga naye bw'anaaba avudde alhamdulillah ajje tugende mu race ekirala omusango ngenda gussa ku balonzi baffe abalonzi bafudde politics nti business omuntu aguza akalulu wano ate nga ayagala omuweereze omuntu buli bw'omuguza akalulu ate n'osuubira nti anaakuweereza naye yeesuulirayo gwa naggamba lwaki agamba nasasula ate kati mummanja ki ekyo tugenda kizza ku balonzi abalonzi balekeraawo okugamba nti obuweereza tebubatuukako ku ground ensonga eri ku bo bennyini oyita mu bantu nga bagamba akalulu akange ntunda katunde naye bwe naakuwa 5 leero nze mbadde nfuluma ewange leero ku makya omwana oyo ebifaananyi abirina nsanze abantu ku geti naye nga bazze kumperekera kujja wano era nkwebaza ssebo omulimu gwe wakoze platform zonna gye wantambuzza nze mbadde simanyi nti natambudde bwentyo ssebo bampadde amaanyi kekukerewa kwolabye kuba naggamba nja kutuuka wano 3 kitundu zentuusa ezo ziweze 4 eddazika ezo bayitamu ate bannaye ngenda n'abalaba nga nkomyewo nkwebaza olw'ekyo ssebo okudda ku nsonga abantu baffe balekeraawo okusaba abeesimbyewo ssente obasalira okusaba kirala n'okusalira kirala kati n'osanga nti waliwo abaayogera nga amaze okukola press conference omusajja ono azze ayuziza oluwombo lwaffe oluwombo luyiise naye kati nganze atakulidde ku street siga nti mbadde sirina bazadde kyeŋŋamba okulira ku street okubeera ng'oli aware kyekigenda mu nsi nategeera kyebadde bategeeza ne batandika abaloga abakola propaganda nti yabadde atusabye bajeti yaffe omu n'agamba yansabye namuwadde bajeti ya $4 million namuwadde 7 kugenda okutambuliza akaluluko bagamba oli opponent wange naye nga wapate ebyo ndo twabisanga mu kuziika twali tuziika maama wa Seggona baali bantudde kumpi ne batandika ekiboozo ekyo naye nkubira omulanga abalonzi baffe temugeza ne mwetunda bwe mwetunda muwedde muleke gaba kalulu kubesingira ku ssente ze babawadde zino ogenda kulya ennyama leero ogifulume naye nze ngenda kussaawo ekintu ekigenda bayamba n'abazzukulu balikisanga mu press conference yange ojjukira waliwo nabagamba nze kasita mpitamu wano emirimu gyange mangi tadde gye mbadde nkola nze ndi businessman nkwasa abaana okitegeera ssebo abakulembeze abasinga bajja mu parliament nga bazze kugaggawaza nsawo zaabwe ekitali gyendi mbuulira ku bantu bonna abaze okwesimbawo ani alaga seriousness nti ntudde wano kube mupi bonna bumanyi abaze okwesimbawo nasooka kulaba ewo wemumanyi webale nnyo nsijja kulimba naye wajjayo nze nga simanyi baŋŋabuga nti abambi babadde wano n'abakungu ba gavumenti bankyalidde naye tenze tebansangawo
so omwana namugamba abantu bonna abajja baleke kubanga bebabanga bazze ne bakulaga IDs zaabwe abo balonzi baffe ate bakulembeze baffe bakama baffe bazze kakasa nti Adamu kyayogera kituufu kya bulimba. Nze natandika okupulaningira akalulu kano 2018 nenga teri n'omwamanyi. Nga teri n'omwamanyi. Nga teri n'omwamanyi. Nagule wantu wa mu 2019 nga bwako. Ne tutandika okuzimba ennyumba twagizimbira emyezi egi 3. Ne tufuna obuzibu ne tugiyiwa. Twagize embuzi. Ojja kutuukayo ssebo. Ennyumba twazizeemu. Ennyumba twazizeemu nzire. Najjayo nga kunoonyerezaako ndabeerera ono muzibuzi mu bawala oba wa mu kitundu. Abantu bonna bawulira ababuuza nti nvaawa oba oyo mupya be bapya mu Masaka. Zenizaalwa yakuno ssebo. Muto wange omu ku basembayo bamuzaayirawo ku Supreme. Walabako eddwaliro lya Supreme? Lyali ludda. Awo wennyini okulira n'omuzikiti gwaffe omukulu. Mwalinawo ne kudwalira? Eddwaliro ly'Abawarabu. Saayiri ebako. Nolaba n'omuzikiti guno gwenda bagwesaawe omunene saagulako. Walabako ekkuba lya Soweto we lyali likoma? Lyakomanga waddungu awo wennyini. Ng'akakuba akeeyongerayo mu Soweto katono bwe kati. Otambula weegendeza n'omusulo obutakkoonako. Taata wange y'omu ku baasooka okuzimba mu Soweto eyo. Nga wakayise wakiri atabaala bw'oti n'oyambuka. Taata wange awo yasooka okuzimbawo. Kati n'olwekyo nkubira abantu baffe omulanga temugeza ne mwetunda. Era oli tabalimba nti agenda kuva gy'avudde simanyi ekyotera, simanyi Lukaya, ajje yeesimbe wano wendi. Nze komyawo Meka ya Buganda. Meka ya Buganda wadde ogimanyi? Masaka. Ye Masaka. Ye Buddu. Mulamu akigoze nagwo. Nga bwolaba balaba byala emiramu gyabwe ne kati gwe omuntu nga wakulabako nga bwolaba ekyotera minisita yalebera mu kiri ye mulamu agwa abakyala mwagala ki ye buli walaga luddawa kati Kasolo kati gwe laba Adamu omuntu akutegeere ku ki Adamu ndi omuntu walaba Adamu wuyo nga minisita Kasolo wuyo gwe omuntu walaba ku Adamu akutegeere ki mulamu akigoze nagwo ebyobufuzi byanjendo mukungu neyanzanye omulamu ogwange mwangu nyera nagugambye ekigambo game changer kitegeeza bingi buli muntu waali ngenda kuba nsobola okukyusa obulamu bwe sinze nzekka wabula ttiimu kubanga sobola kukola nzekka naye tugenda kukwata ku buli muntu waali abakatale aba welding abazimbi abaki bonna twala tugende kuba sijja creatinga mirimu already emirimu weegiri naye emirimu gyetaaga ki gyetaaga boost nga boost kyeki the finances era finances ezo tugenda zikwata tutyo zibawa era zimanejinga otya era mu budde ki otutte omala nazo bbanga ki okomyewo ate n'abalala batwale kati njagala buli we nnaayitanga nga balaba game changer njagala kukyusa bulamu bw'abantu bannyenda omukungu ne Masaka yonna. Mwami Adamu kino nkyogera lunwe ebyobufuzi by'e Masaka waliwo kwe bitambulira. Omuntu bw'ojja gwe Adamu Moses oli musajja Muisiramu n'abatonda bakutoola salaamu oli alaba sigida mu kyenyi ne kojja wange Yusufu Nkeetanya agiina okujja kayawulolo yawukamu naye nga musajja eddiini agimanyiriza eyereka eri ku mavivi wano sigida naye wano oli wajja nga musiraamu oli abantu baffe tuli mu kibuga ne tulinga abali mu kyalo ennyo eyo ewalekanagisa kiri mulakaayo eyo kujjana balola oli agagamba nti oyo musiraamu ate nokikola nnyo nga omuntu azenga wa NRM njala okukola ekyokulabira ku kulonda okuwedde wana baffe mu kimanya kabonera Judy Mbabaali yeero y'Abakatoliki nze ebiseera ebyo yali aboneka kati mu Katoliki yajja okubuganya mu kimanya kabonera ng'abuganya ne Dr. Abedi Bwanika Omugalatiya nga pastor doctor era ng'olede doctor bamumanyi musajja muki mulokole naye mulimu ebigo mu constituency eyo waliwo ebisanje tulina St. Jude Bukoto tulina Kimanyi eno n'ekyabakuza ndoze ebigo bina ebiri mu constituency eno ne mutu Jude Omukatoliki tebaamulaba bo ne balaba pastor Abedi omulokole ekyo kunuupu
eddiini tevaayo ne Adamu bwajjanga musiraamu ngaga ekitovu bwajjanga oli mukristaayo nga muyizi mbiwuliraawo n'abalala tebagala nakujja manya gaabwe kulaga ddiini zaabwe nti ono mukristaayo bangi nga era sapula olaba jaddemu naye nga mukristaayo naye nga tagala kwejjayo bambi ng'atya olw'endowooza z'abantu baffe. Adamu ogenda kikola otya wano tuli kubanga abantu babitambuze muno ekitovu bishopu era bishopu Jumba ugwe ng'omusiraamu babayita ba determinants basalawo Adamu kankuvire ku ntotto buba butamanya teri maka kino nkiddamu teri maka on record ndowooza bwe ntunula wano gwe Frank ne muganda wange oli tuli mu age bracket yemu teri maka gatali mu Bukatuliki na Busiraamu. Oyo gw'owulira ng'akulembeza Obukatuliki nti bwe bufuga wano abamupya nnyo mu ddiini. Nkiddamu gw'owulira ng'akulembeza Obukatuliki nti bwe bufuga mu Masaka onazze Musiraamu anaatukolera ki? Owadde live example ya Judy Mbaba. Judy Mbaba lyelwo yawa Abakatuliki. Awo. Lwaki Abed Mwandika yamukuba? Ekitegeeza Abed ne bwe yandize nga Musiraamu. Ng'agiddemu Nuupu. Yandikoze ki? Yandimukubye. Nawe okkiriza nti Nuupu yeesi. Nolwaze nti singa naze eyo weevu ngenda kujja muto wange nyina bye nootinze wano bye ngenda okuyisaamu oyitemu nga nkusomesaamu. Kaakati ekyeddiini omuntu aba tamanyi bumanya ddiini naye dynamics z'eddiini ziri nti teri muntu gwe baazaala na ddiini. Ekyo nkiddamu teri muntu gwe baakola ki? Gwe baazaala na ddiini. Eddiini ffenna twasangawo nsange. Kati nze jjajjange Mere Naziwa Katonda akyamuwadde obuwangaazi. Jjajjange nkutumira nkwagala nnyo. Jjajjange Mukatuliki yazaala mmange Musiraamu. Kati jjajjange ngene nzitemutte gye tuwasa abakyala tubajjayo nga si Basiraamu ne batuuka eno ne basiramuka. Kati bannazaala baffe tugende tutte batte bajjajjaffe eri gye twava gye tutamanyi kubanga wabuuza abantu ba wano ti history wa wano omumanyi ajja kutangatanga omubuuze bajjajjaabo bataano emabega obamanyi baali baddiini ki? Omutume sallallahu alayhi wasallam yatuuka okufa nga taata we tasiramuse. Neffe tutambulira ku kigambo ky'omutume. Nkoola bannamasaka mwenna mwejjeemu ekintu ekigamba nti Obukatuliki bwe busalawo mu Masaka. Kaakati ffe mugenda tugoba bugobi mbu tuveemu kuba teri alina kyapa kya Masaka. Ffenna tuli ba stakeholders wano. Nga nsembayo ne kino Frank tewabangayo n'omu akulimba. Era ekyo njagala buli anajjanga ku mpewo wano omugambe tebakulembezanga ekyeddiini. Nze size kwawula mu bantu buli muntu ewanga ayingira oba oli wa ddiini ki oba oli wa ddiini ki. Nze nyina mutabani wange wuyo Brian ku Sande azuuka n'agenda n'asaba. Oluusi nze mmujjukiza naye oluusi aba yakooye ku lw'omukaaga n'angamba Haja leero kansabire ewaka. Nali mugambeko nti Brian ewange fuluma sisabiro ewange ono si kyaki ono si wa Bakatuliki. Kati jjajjange bw'anajja mugambe nedda jjajja gwe nakuzimbira ebweru omuntu eyandera. Kati Obuganda bundeze nga Bukatuliki. Nze ne ŋŋamba nti eddiini eyange yeeno tebangobye. Kati mmuwa akalulu katwawule. Mukama waffe ayambala red yatugamba akalulu tekatwawula. Naye ate kenyini ya preaching okukola ki? Okwawukana. Neyanza Mukama waffe. Ampuliriza oli ku Lwasa Mayinja ziweze mukaaga zennyini. Ez'omutuntu